Bobi Wine finally ayanukudde General Muhoozi Kainerugaba olutalo luli Bobi Wine addiza General Muhoozi omuliro biyinza okubeera nga nkutuusaako ebibadde bitambula oba ebikyagenda maaso munnange ate okutambula ku mukulu Bobi Wine makati awo wabula ku side y'emu wali emagere famire ye munnange si birungi biri awo weebityo wabula nga ku side y'emu Alien Skin avuddeyo n'agamba bayimbi bane kaakati endongo munnange ate kesindogome politics ababadde munnange ate mulales ez'enjawulo abayimbi bannange bampita Geminati nsinza ku Geminati Yugi wabula kansuko munnange ate nkutegeeze nti kasita obeera nga tonaba kulayikinga vidiyo ogirayikinge kosa ate n'okusubscribinga wabula ntandise n'ebiri mu kugenda mu maaso munnange ate okutambula eby'omukulu munnange ate Bobi Wine kaakati nno Jenny Muhoozi yavuddeyo munnange wali ng'ayita ku mukutu ogwa X actually tweets zino za tradinze nnyo munnange ate okwetoloola ku social media muganda wange wabula ng'ate Bobi Wine naye yavuddeyo n'amwanukula nga bw'ogezaako okulaba era nga ku side y'emu n'eyo nayo post ya mukulu munnange ate Bobi Wine era nga ali mu kwanukula munnange ate Jenny Muhoozi. Bobi Wine finally ayanukudde General Muhoozi Kainerugaba olutalo luli ku X oba giyite Twitter naye olutalo lukyali lwa bigambo katundu mbeera nkusezeeko General Muhoozi Kainerugaba essaawa emu emabega yakoze post n'agamba Bobi Wine nkuwadde essaawa 48 weekwekule mu mpuku gye weekwese ojje otherwise tugenda kuggulako emisango ejja Nnaggommola ng'omuyeekera. Bobi Wine agambye awannyo waawo Muhoozi wawa order abasirikale bajje mu maka gange bankwate ku order zo nze nenkozesa obukujjukujju n'amagezi Katonda ge yampa n'entoloka n'enkuswaza mu firimu yo n'oswaluka mwe kennyini mwavuddeyo ne mugamba tewali annoonya kyokka essaawa eno oli wano onneetaaga kale tombugumirako nja kujja mu kaseera kange wenjagalira munkwate neeweeyo neewe neewaayo igwe ne taatawo munkole kye mwagala ekinaabasanyusa naye temujja kuwona kusasulira ebyo ebibi bye mukoze bannayuganda kubanga lino eggwanga lyaffe. Bobi Wine awadde reply General Muhoozi Kainerugaba ekiri ku X mama nyabo Jenny Muhoozi naye tweets ze munnange ate zikyagenda mu maaso munnange ate okusaasaana. Oh my god kino kyo simanyi gye kinaggwera naye nga munnange weebityo weebiri mu kutambula wabula nga go agava munnange ate wali emagere ew'omukulu munnange ate Bobi Wine famire eyo tebasobola kufuluma wakyetooleddwa munnange ate poliisi era nga by the way ebyabadde bisembyeyo wali Lois nga agezaako okutwalayo munnange ate ebyokulya naye muganda wange tebasobodde mukkiriza kuyingira bitwalayo eside eyo kati teeberezaamu ki ekiri ewaka kino kyo kikambwe nnyo naye nga bambi si birungi nakamu eside eyo naye nga nkwongeddeyoko ku muyimbi munnange ate Alien Skin avuddeyo n'agamba bayimbi banne n'agamba nti nno kaakati endongo nti kaakati esindogome teri kwekwasa nti ate ki era nga boogezako okulaba mu katambi ako kabadde kakutte munnange ate ettabbu ku mukutu ogwa TikTok. Kati bameni abalonze abatalonze nakyemusuubira bannansi bantu bawansi n'abo waggulu ensi y'ensonga ezo zammwe kati bayimbi bannange mupulika akalulu abadde eno politics akoze eki teri kuddamu kuya nti ono omuyimbi weeno mpoziko nga jasonoonya bunoonya sympathy kati endongo ekole ki tulina ekisanja kiramba kiki kiramba lukola buli kimu ky'omanyi ekisoboka siga nga weekuumirayo oba si ekyo okwongerako ku levo yo si bwe kyali badde bwekiri tugerako era kuseka. Obubaka buno yabutadde munnange ate ne ku mitimbagano mu bubaka wali nga bwogezaako okulaba post eyo nassaayo n'ekifaananyi ekyo ng'ali ku ddigi
wali wonna eside awo nga bw'ogezaako munange ate okulaba omuyimbi Alien. So bwe nti munange ate bwe nkoze kakasa nti weekuumira ku Jaminat Yugi naye ng'okoze ekintu kimu ng'osubscribinze ebisigadde byonna obituwekere tujja kubeera nga tukuwa update yonna enaaba efaayo.